omukugu mu byenkulaakulana mu bibiina by'obwegasi alabudde nti by'okutumbula amakolero gavumenti byekulembeza tebisobola kutumbula byankulaakulana bya ggwanga lino. Munanyeza agamba nti ekisookera ddala bazimba amakolero gano abasinga obungi si bannayuganda nga tebasobola magoba gonna kugamalira mu nsi etali yaabwe. Ono agamba nti amawanga gannaggwedda omuli China, Buyindi wamu n'amalala gasosowaza nnyo enkola y'okukolera wamu bwiyite obwegasi nga kati n'eggwanga lya Kenya lisenvudde okuva mu luse lw'amawanga agakyakula okutuuka ku gali yadde yaddeko lwa kusosowaza enkola ey'obwegasi. Tukirabyeko mawanga nga China enkola y'obwegasi nga tabakitumuka. Mu kuyita mu nkola eno ey'obwegasi tujja kusobola nga bannayuganda okufuna capital awera. Competition bagisaanyizaawo ddala nga kizibu okukola nako. Munyaneza agamba nti singa enkola eno gavumenti ejettanira yakwongeza ku byenfuna by'eggwanga ng'eyita mu kusolooza emisolo. Obwegasi nze ndowooza mulimu ansa. Olwaleero Kenya it is a second world. Ebudde mu third world kati ffe gye tubaddemu. Okuyita mu nkola eno ey'obwegasi bw'otuuka Kenya ebizimbe ebyobwegasi gye biri. Ate ye Muyomba Sam omwogezi w'abasuubuzi bo mu kikuubo agamba enkola eno balina okusooka okugyekenneenya kuba si yakumala gapapira. Ekikubo kino kirimu obaba nannyini kubanga buli muntu alinamu akeediye ate n'omuntu avaeko ngaze mu dduuka ali kukola so kale nga kitwala speed balina okusooka okwekenneenya gwani agenda bakulembera gwani afaanana ati omulimu. Mukwano group of companies bamukwana abayindi ne babeera nga basobola okukola ekkolero eddene erifaananako bwe biti. So twagala tujjewo enkola ey'okubanga muntu akolera mu kantu ke yekka okole esilikwidi soko ewaka. Bannayuganda abalala bagamba nti eggwanga olituuse lyetaaga kusabira busabize kuba balikulembera tebakyafa ku nsonga ezikulaakulanya bannansi. Tiwenna ffenna mu ggwanga lino nga bwe tuli mukatyabaga. The world is in trouble. There is a lot of hatred. There is a lot of jealousy. There is a lot of confusion. There is a lot of rebellion in marriages. Problems everywhere. Abantu bekyaye beetaaga Katonda asobole okumalawo ogwo omwoyo omuyo ogwayingidde mu bulamu bw'abaana b'abantu. Bw'otunuulira ebiriwo ng'abantu batta bannaabwe ate nabo ne betta, kitegeeza omuntu ng'oyo aba aweddemu essuubi. Ye omubaka wa Makindye West Derek Nyeko agamba nti buli munnayuganda akole ekyo ekimutwala mu maaso ebyokwesigulira ku gavumenti babiveeko. Omuntu bw'atakolesa maanyi bw'atakolesa bwesimbu ayinza okwekanga nga tasobola kuseevingawo n'ekikumi n'ekimu oba n'okusobola okuliisa abantu. Naddala mu kiseera nga kino ng'obuli bw'enguzi obubbi bukyase. Abantu babeere ne Katonda mu mitima gyabwe. Babeereko ne Katonda mu mitima gyabwe. Oyo wa Mukama abeere nga yabalungamya. Bano bagamba nti mu kiseera kino buli munnayuganda yeetaaga okuddamu okuteekateeka buto n'eggwanga lyonna okutwalira wamu kuba ebintu byayonooneka dda. Kati bano baagala gavumenti eddemu etuule ku mmeeza yeekenneenye ezimu ku nsonga ziyalambika okutambulizaako eggwanga lino. Ja kusabira eggwanga tusabire n'ebintu ebiriwo ebigenda mu maaso si ggwanga lyokka. The world is in trouble kusabira ensi yonna. Olinajja n'abakumaakuma okwegatta n'engaekigendo ayagala kubabba. Abantu abalemesezza n'okutiisa abantu okwetanira emikolo eno ey'obwegasi. Kiyingi Moses, Delta TV, Amasukkulumu.